Chasobola ino manyaswe omwezi kubadde gutuka mu budde parliament ngesasula mbudde chabadde missing otomanya eyo bagi taruzira atena Uganda Uganda sir bene anko sewanyana anko sewanyana simanyoba mpewo ye muyitamu obabe ye bade bayiso bubi balabe mpewo yizo ko yabayitamu mutama ne gageja ngafetula ba matama kugeja kumbe mpewo yabayisa bubi na yala sajja banyirira balwadde lwadde bambi zala zalo manyize na sura yo kombe mani mwebe ya social media kawadia kwenye pastor mondo na balaba mondo ba mugamba bugambi tuzira mansu okakane na sa kilo mwenda no butuntundu mwenda immediately ngatana mukagulika agundi mukagulika judge kawalia wakoga mbiri na zinzi kwa kumutue wena novela bwoti ati bano babaka ngolusisiri na tukamba chichino soke tuba we mbozi yada no na yenga I'm happy for segirinya nange ndi musanyifu kansu bila drone temu tuwa lenga baka wakati mbio kweli ndebiba debi amanyu wabweru wa koti nkulu Masaka ngokulira kwa kwa imidera kwa babaka Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya kutandika. Weziwele desa tuwezo kunchia. Womala mzirole nsitwe yanze ze yalaganyo kutandika okuliro kusaba kwa babaka abano kwa imidera. Koti ingekubye kubugule no kuboga neboga. Banama teka baba wawabiru wangaba kulembedua mukali bualaka. Lodi Mayor Salongeri ya Sirukwago. Meda Dilubega Segona. Samu Muyizi. Ngabano begatiddwa ko nakuliro oludda oluvuganya government Mathias Mpuuga. Oludda oluwabi lukulembeddwa mu Richard Birivumbuka. Era nga kkooti tennatandika. Obunkenke, okweraliikirira ssaako n'obwennyamivu. Bibadde byoyoleka lwatumba wagizi n'abooluganda lw'ababaka bano. Wamba nga kyangu okuteebereza ekibali ku mitima. Omulamuzi Lawrence Twayanzi olumaze okukalira mu ntebe gy'alamuliramu n'abavunaanwa ne baleetebwa mu kkooti nga bayita ku mutimbagano okuva mu kkomera ekigo emmeme ne yeeyongera okutundugaba oluganda lwabwe olw'embeera gye babadde balabikamu omubaka Alan Sewanyana alabise nga ddala embeera y'obulamu bwe si nnungi n'akamu anti obwedda yeesigamye ku munne Segirinya yadde nga naye obulamu bwe si bwe bubadde bweyagaza Richard Birivumbuka omuwabi wa government asose kumenya obirayiro n'obujulizi obumu obwali bukugira ababaka bano okweyimirira era nakkiriza abeeyimirirwe wano omulamuzi Twayanzi asabye abeeyimirira bano beesowoleyo wabula wabaddewo okutunduga emmeeme ng'ebimu ku biwandiiko tebabirina kyokka buli kimu kiweddera olwo omulamuzi n'ajuliza ssaawa 8:00 okuwa ensala ye And in view of the fact that this bail application has not been opposed by the DPP, oluvanyuma omulamuzi Twayanzi akkiriza okweyimirira kw'ababaka bano era n'abalagira okusasula ensimbi obukadde 2 buli omwezi obuliwo ate ababeeyimiridde obukadde 5 ezitabadde za buliwo. I grant the applicant's bail with the following conditions. Condition number one, the applicants are released on a cash bail of 20 million Uganda shillings. Mukoti wano, akamwenyo mwenye akali kabula kaze mokulabi kamba wakizi baba bakabano. Kumampulide sanyo liyamanyi, kusoke la dala neba za waloya bafe, ne neba z'omulamuzi. Okulaba nga batadde omwana wange Segirinya bannange okulaba nga ava mu kkomera bannaye mwenna mbeebaza abatindize mwebale nnyo mwebalire ddala bambi ne mutakoowa kubanga ffe ng'ab'omukyalo tubadde twekwasa nnyo ne Matiya Mpuuga oyo naye tugaanye omwana waffe mwe mwamutwala mu kintu kakati bamusibye emyaka gyonna obulimba bukeera nnyo tebunaaba maaso tebutawaaza amazima gakeerewa gali ekyenkya ku nkomero ya byonna amazima gabeera ku ki kungulu tuli basanyufu nti bannaffe naddala nga katifa abamakindi ewest omubaka waffe avuddeyo emirimu mingi gibadde gyagootaana tukyebaliza omukama Katonda kubanga olugendo lubadde luwanvu tusooka okusanyukirako bannaffe nti bali bweru oluvannyuma lw'obuseere bamazeemu omwaka ogumu n'ekitundu nga tebalina kye baakola nga ne yabakwata n'abasiba obujulizi bwamubula tewali mufanyumya lutabaalo Wabanga bali bweru bajja kusobola okwerwanako ate n'okwanganga ebisango ebavunaanibwa ngo obwongo bwabwe bwetagguludde bulungi
era sina kubusabusa anti nebisango tujja kulwanagana byo era bajja kubimega wadenga abamba tegezeza anti kyebatuseko tikyetagisa kujaganya kuba anti si buwanguzi nesi sobola kujaguza kubanga oluvannyuma lw'omwaka omulamba n'okusobanga eddembe lyabwe linyigiriziddwa na nebivunaanibwa tetukkiriza anti bituufu sina nsonga kuba mu ngalo nyinza okugamba nti okuwummula si kutuuka naye tumaze ekitundu ekisoose ekyokulaba nti bannaffe bano beeyimirirwa kubanga eddembe ly'okweyimirirwa ssemateeka alyogerako nga tiyeetonda kansuubire nti obwo obukwakkulizo tebuteeberezebwamu kwongera kubabonereza olw'okubanga guno si gwe mulundi ogusoose okuyimbula ababaka bano ne baddamu ne bakwatibwa bangi balabise nga babuusabuusa oba ebweru banaabandaalayo ka tetumanyi oba onaibo segiya ne alani babatuwadde mu butuufu bw'okubatuwa nti tunadda nab'ewaka tweri beeraliikirivu era ka tugenda kubeera kigo tetumanyi kiyinza kuddirira kubanga nalo libaaki tukola naye ku luno wagenda kubaawo vaawo mpitewo naffe tukola communication abaana baffe bagende ekigo kuba bwe gutyo bwe gwali bwe basooka okufuna bayiru ku mulundi guli ne tusasula obukadde 20 ne batugamba mukole kino byonna ne biggwayo n'ate ne baddamu ne babakwata katusuubire nti ate ne ku mulundi guno tebaakola ekyekimu Farish Magembe, NBS, Amasengejje. Mwebale nyiri.